kyo kyayo tugatandise n'essabalirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Steven Kazimba Mugalu Aweze okubeera omusalo okwetaba mu lutuula lwa Paalamenti bwe banaaba bayisa etteeka erikugira obufumbo obw'ekikula ekimu. Abakulisa abakunganda maka g'omutaka Naduli Kibale n'akukubasanga matuga mu disitulikiti ye Wakiso okwetaba mu kusaba okuteekeddwayo okusinza kulembeddwa omusaabalirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Steven Samuel Kazimba Mugalu awerekeddwako abalabirizi okuli ow'emukono omugya Enos Kito Kagodo ne mukyala we ssaako w'ennamirembe ya Omula Samuel Balagadde Ssekadde. Sabalabirizi ategeeza nti wakwetaba mu lutuula lwa Paalamenti bwe banaaba kubaganya ebirowoozo ku bbago ly'etteeka eriwakanya oba okukkiriza obufumbo bw'ekikula ekimu. Lwe bagenda okwanjula ddala lwe banaawanika emikono okuba akalulu okuliwakanya n'agambye bampite embeereyo. Sabalabirizi ategeeza nti ku luno wakuwaayo ekiteeso kye era atunula enkalirizo okulaba obanga waliwo omubaka omukulisitaayo awagira omuzoogwo. Ffenna tubeereyo tunulire abantu baffe ayogonda era tawanise bulungi nga ku luno tekijja kuba nti namba teweze bagaye abatajjidde ddala babawandiike ate oli akwate Bayibuli yaga nze siwakkiriza Bisiyaga ne Bayibuli awaniko bagamba oyo mwangirikaani wange ono. Takomyawo asuubizza okukunga bannaddiini abalala okuliisa abasoma poose mwogerere naye abeerewo ku lwaba Katuliki atunulize ddala labo banga waliwo omubaka omukatuliki awagira omuzoogwo nga ne Mufti Sheikh Shaban Ramadan Mubajje wakuba walaba abasiraamu abali olukwe mu nsi yaabwe nga bawagira obuseego. Era ggwe twabadde nadde nengamba owabakatuliki abeereyo Mufti abeereyo wabasefena tubeereyo tunulire abantu baffe. Omutaka Daniel Naduli Kibale asimya ababuulizi b'enjiri n'abasawo otava ku mulamwa. Anangoyire mazima okugogera gakufuna eddembe okwetambulira. Omulabirizi w'ennamirembe ya Omula Samuel Balagadde Ssekadde agumizza omulabirizi Kagodo olw'okutuukira mivuyo gy'ettaka lya Nakanyonyi eziza zirabikira mu mawulire. Kubanga we nokulaba ne ngamba omulabirizi wange nga agenze mu migo naye Katonda yeewala okukuwonya emigo kubanga ababuulizi baffe bangi baakubibwa naye nga tukusaasira olw'okutuuka kikanga bekifaanana bwe kityo. Omulabirizi Kagodo asimye omutaka Naduli olw'okumukyazaako n'amukwaza ekirabo ekyentakamiza. Toyinza kukkiriza kyotukoledde ne tuli okusanyuka n'okwebaza tuzizaamu amaanyi ayongedde okulaga nti obuweereza bwaffe bwa mugaso nnyo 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 ate otuwadde amaanyi tugenda kukola n'amaanyi gonna okujja kwaffe wano tugenda kutwongeramu amaanyi weebale nnyo weebalire ddala. Omukolo gwetabyeko ne bannabyabufuzi okubadde ssaabakunzi w'ekibiina kya NRM Rosemary Nansubuga Seninde nebba Kizza Zephania Robert Musanje yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.